tebebatiisa yandibata mwegenda gundi nyuka muzadde bagera agikuba n'ozina taata nkirabye lutwagala agala bibbali abewaka watukowadda ogongana bali yenze asaninuka bannayuganda mwena boli bungereza boliwa bolibwabo masakabawa kasita oba muli munnayuganda njagala okubategeeza nti oluyimba olwo tulinga ŋŋaali lwenafulumiza kyenayimbye nabadde nkitegeeza bannayuganda tulinga ŋŋaali wadde abamu bekkiriranya n'omusanga nga talina wadde akafalisa akeyinja ennya talina wadde ka bizinensi akakanyanya ak'emitwalo 5 awoza Museveni yatuwa eddembe yoba olina ddembe ki kyenavudde ntunulamu nendaba abantu bakubwa abantu battibwa abantu bali mu ebintu tebitambula abantu bali mu mbeera mbi nekiraba nti tulinga ŋŋaali kitegeeza ki nti abamu tuyimba ennyimba ne mubawo zifuna amakulu naye kye bayita tulinga ŋŋaali ŋŋaali kyekinyonyi ekisinga ekitiibwa mu ggwanga lya Uganda ekabonero kaffe ennamba etya ku ssente kuendera ku ki naye kisula mu ttale ng'ate enkusu zisula mu mayumba n'embwa lwaki embwa zirina amayumba nti embwa we yaboggola n'etiisatiisa bagamba ejja kukuuma waka ne mu poliisi mwezirise bwe zirina ne ranka bakitegeera enkusu neeyogera ne bagaye katugiwa akatimba wezo ejja kuloopa abatugeyo waka kati olw'okuba nti ŋŋaali mpombeevu yeebeera bweti eri ize ne bagireka mu ttale ne mu state house teriiyo naye nga byonna ebisinga ekitiibwa kati yegwe munnayuganda gw'olonda owoza gwe gavumenti wasigala kukiyimba ku mimwa naye oli mu mbeera mbi ow'emisolo nosanga abavubi oli bamukwata ne bamugjako yingini ne bamugjako obutimba ne bamugjako ebyennyanja ne bamuleka mu nnyanja nga talina wadde enkasi abatakuse oluusi n'emiggo mufuna kitegeeza obanga ŋŋaali nti mu ggwanga lyo tofunidde mu mirembe oli ŋŋaali ye meseji y'oluyimba olwo okutulugunyizibwa nga ate ffe tulonda ate nga betulonda be batukola ki be batutulugunya nolonda MOP omusindise tufe enfuufu tetulina luzzi n'amalako ekisanja nga takomangawo gyoli kugamba nti biwantu baba binnyime naye mumulaba mamulokanyole yali omunaku osanga azimye n'emuyenga basooka kufuna mayumba London kwetegekera gye baliddukira nga mubakyayi so mwebereremu guno omulembe gwakwebereramu gwe kasita ofuna endagamuntu n'ogenda wali n'okebera enkalala z'abalonzi wate wewandiisa ne wewandiisa gwakwebereramu olina okuba nga abagumu ne mutekkiriranya bannayuganda ekibafudde nga ŋŋaali kwe kukuwa kiro ya sukaali emu n'owayo akalulu myaka 7 oli nga akkalakata bagenda enkya kulonda ne babawalawala giwa 2 mulonda temulinakuwa ku luno tetujja kunywa tulina okubeeramu naki waliwo ekibuuzo ekirala Hassan twabe olimba luno wakoze vidiyo ya longo oli ku njegere ng'akamere bakakuleetera buleetezi kitegeeza ki message eyo wadde message giwadde bannayuganda nti nze ng'omusajja nyinza oba sinagendako mukomera naye bwe mba nyimba siyimbira asatu nyimbira oyo ali mu mbeera embi wadde nange kiba kintwaliddemu kati omuntu ali mu komera abata si muyimbi tagenda kubiyimba kati nze ndi MP akiikirira Uganda yonna nga mpita mu music kuba gwogenda okulonda omukiise w'ebusoga palamenti erituula ddi atuuse obubaka bwonze nayimbye oluyimba lumu ennaku 3 mwenda mwalufunye ensi yonna ani MP kyasinga kitegeeza oli ali mu komera napimamu embeera gy'abeeramu nempimamu embeera gy'alimu nga talina bwalaajanira nsi zineŋŋamba tulinga ŋŋaali nenkola oluyimba nga ndi bwekyo kivula nze newandiikira ennyimba ezo nze nkola script ekimu neŋŋaba kino nkiteekemu kivula ebyange biba byanjawulo Hassan toba bukya otandika okuyimba ennyimba zoyimba zibeera z'amakulu ng'ate zirina message egiwa abantu kati olaba olwo lwewakoze ŋŋaali ono olima lwewakola gundi nyuka lumira lufulumya vidiyo newali otamu egenda omuntu wettima bintu bizibu omugumu kapalaganye lwaki oyimba nnyimba bwezityo zakwenda kuwaza lwaki oyimba nnyimba bwezityo kati okuba n'akakadde mu nsawo tekitegeeza nti tosula enjala otegete ekyokuba nti ndi bulungi mu byomumusiki erinnya liyina tekitegeeza nti ewange sibuga kyakulya nze buli luyimba lwenyimba luyimba nina point maze kulabako
bambeera nnyo mu bantu siri munywanguli nnyo siri mukyakaze nnyo naye abantu mbabeeramu abamu ne bampita falaasa niyeerabisa omusanga atudde n'omutembe atudde n'owaboda nze nenfuna message eziva gye bali mbeera ki gye bayitamu kanengattako nange gyenda bakunze nenfulumya oluyimba tekuba kwenda kuwaza wabula message gyemba nkoze bintu bizibu nali neewuunya omugugu nali nsaba saala omuntu wettima nali nyina gwenkoona kampala aganye nali embeera eganye banaliko omutembeyi aliko omusizi wa Cutex mbaddeko omusituzi w'emigugu wa William byonna nabikola kati ntunula abantu ababirimu nga mmanye ennaku gye bayitamu nga naye nkoze nti okutegeeza muzeeyi Museveni nti embeera mbi nenkuba oluyimba bwe nayimba Kayiira yakola emmotoka kuva dda nga tebagironkinga bwe nayimba taamu egenda nenjoya ku mmotoka ya Kayiira tebagironkinga ekibuyaba era Kayiira olina okumpita omugulizi okuwaleti mwana kitegeeza neza essanyu nzirina kati nyina oluyimba lwengenda okuleeta olulala nansomesa eggwanga nti abaloogi mutupeeka ensimbi naye otuuka mu loogi n'okaaba n'amaziga osanga essuuka zikutte n'empumbu ng'ebigwa ebirimu ogamba magye ga ggwanga aba woteeri mutulemesa emmere mususa olukyafu ate naddala ebusuga oli osanga obwana weza n'ekikumi kano kali munva kali mu bikopo obulala ssenyiga yagaana n'okuwona buli musayizi emu nga magi ga nkwali kati naali ati emmere eyo newuuma leesu esimu lentu yeekola n'embikopo katigere abakazi abambala enkunamyo bansobera bamanyi nti bakola bya kisiru oli osanga atambula asika akagoye kyokka gye yakagula waliyo n'empanvu mwabakwata obwana obuto obutannakula muleepinga ebyo ebigenda byemulisa abakyutekisa ate mwattu bansobe obukyafu bamwe muli emikisa gy'okufuna oli osanga asiiga njala z'abakazi ngezize ziringa eziwaate n'emmere y'olumbe aba n'obucupa busatu obulimu bwasiiga ng'ebitaliimu biwera n'ekikumi osanga ekigatto kigudde n'olubege nga bitawulo bye bikutte n'empumbu baba n'obutebe obulinga poti z'abawere okwe batuula nga balingiza abakazi kati just message eba enyuma erifaane naye ng'ate kuzimba kujjamu amalala bwenti bukyawotandika kuyimba nyimba zino ez'akadongo kamu olaba bizibu ki ebizirimu ebizibu ebiri mu nyimba z'akadongo kamu ekizibu kyenasooka nayagala nnyo kadongo kamu nga ndi mwana muto nti kafeero bazudde banyumiranga nnyo nga bayimba message kati nze nakula mmanyi omuntu alina kuyimba bintu bizimba ggwanga bayimbe n'ebisesa nga ne bwe balaavu erimu message kubeera ne baseba tebayimbanga laavu naye mwenkuze ngenza okulaba nga abantu benali negomba abamu bafa kibi nimba naabaliwo tebali tiimu kadongo kamu yandibadde mu Uganda ye music wa Uganda kitwandise country music naye bino ebya music bwebakopye bweru lwaki awambye nnyo balasita ne bawamba ti abakadongo kamu balema okwekolamu omulimu kyovula banze ne meeting ezisinga ezakadongo kamu sisibeeramu kuba ndaba ne byebateesa babireka esegedde muwoza kadongo kamu ku ntikko mwewalana kadongo kamu ku ntikko mweboola kati anaabeera atya kutikola temuli kitola naye abalasitaanzi babanze mikwano gyange nnyo abalasitaani kuba olaba Bobbi bwavuma bebe enkeera osanga bayimba bonna ku stage tebiwola gravity newe mukuba eŋŋumi ku stage tuyimba babiri naye kati osawa kadongo kamu omusonzemu olugalo n'akola n'emyaka 4 kati bwe buzibu obuli mu kadongo kamu kyo tekiŋŋaana muyimba nina kubirwanyisa biveewo kyovula abaana bentambula nabo mu kadongo kamu nze nsinza okuleeta abaana lowooza ekyo likodi njirina naleeta lake wano naleeta Spiderman Meja Valin nesiba n'abaana ba Vanessa bayimbi benze ndeeta Inspector Blue kubanga njagala balaga nti muyina kuba kitulo okwezimba okukulaakulanya music okwo naye kati ekireese obuzibu byebyo ekirala nze pasita yiga ya promoting enyimba bbiri bituzibu n'omugugu nagiyateekamu ssente nnyingi nnyo kukadaaga kati ensi nemmanyira nnyo waggulu naye nga muwaleti nkyaliyala ate bannayuganda bamanyi nti buli akuba yiiti aba afunye ssente ekitegeera neyandikuwadde n'akudduka kali nensigaza ekizibu nti yagenda n'atuta ng'atandisa okukola tv nga takyatupromotinga kati n'okulwana ennyo sigale tukola abalala ndowooza temukyabalako mbadde nkozesa amaanyi mangi sina manaja nze taata nze mama nokuyiya enyimba noziteeka mu audio rediyo mitimbagano gyonna kati mba nkozesa amaanyi mangi n'okwerumya jukira mba n'omwana wange nina amaka bendabirira nina okwambala katugera okulaba nga byonna migugu kikyo naye ngaolwokuba olina tageti
naye nebaza Katonda tanvuddemu okuza mu Uganda mu makadookamu ndabika nyimiridde era ne mukama wange gyali abasajja gaali gafayita kitegeera so pastor iga big up oli wakabi nnyo naye nange ntobye nakyo nkiwanisa Ashan bagamba n'abakadookamu mweroga era mukati kyakagwa ekikusi ebyengo kyalo nga bano baweddewo obaloga naawe kati naawe oli mulogo wayiga eddogo gye balijja kati omunaku bamuloga kankubuuza nze bwe mba ndoga ate ndoga sudi lunyaga kamenyeka okugulu nga kumenyekere wendi musitule muteeke muloga yampeeza omusitu ne kati gwe tolina wadde esigenda mbwa kabina omunaku tebamuloga omugagga tebamuloga omugagga tawalanibwa ate omunaku talogwa kati okundoga balina kuloga ateeza agenza kulwaki atuyitako so sikuze kulogamu kati kadookamu si yaloga yekka tebakulimba nti eriyo omuntu munsi neweesiba bizinensi ndala nebabapasita nebebaba biki abantu tebali bokka era nga wagenze muwino nogamba nti kale buli alina eddagala tuleesa akuuma akaliraba wekaliraba nga tonnalijjayo masasi olaba n'abapasita nga babukuulayo we bakolera otegedde kuba ensi tebali bokka abantu muloga mwenna nammwe abamidde mweroga abalasita aboolaba bategeera bajjajja naye nga tukkiriza omuntu yenna anaafuuka sita oba anaabeera omugagga tegeera Katonda tegeera nennono tegeera bajjajjaabo kikugasa kyonaafuna oti emikisa ng'olese kitaawo entaana eri mu lusenke mezeeko omuddo ogenza emeka osimule ya nabbi Muhammad gw'otaala wali olabye oba omuzimu gw'omuwalabu nga gulinnya omufirika olina kulinnyibwako ddungu bamweyanala bayizi kuba be baawa Yesu mu Yudaaya tasobola kulinnya omufirika zegedde ekyo kyekitutawaana naye tekuba kuloga teri ataloga naye tuloga mirimu gyaffe zebwengenda mukyaki neŋŋamba Mukama kambeere bwendi mbandoze mulimu gwange gulinnye ogenda muzikiti nogamba Allah nsagulira bano baziyize mpitewo oba oloze naye ngaoyitidde mu Katonda bwengenda neŋŋamba owaye bamweyala zula ddiiru era mwampitidde mu bajjajja naye nga ndoga mirimu gyange siroga bantu okuba omuntu kasi toyinyiramu endowooza y'abantu kuba ojja kufa obwavu kuba n'atakubuuziza ogamba mpala Asan twalabye emabegakawo wayingidde tugambe wayingidde byabufuzi twakulabeko omupiko pawa tukulabako n'abaana byabufuzi abalala otaakako akakofiira wayingidde byobufuzi asaninduka yagala kwesimbawo naawe ekintu kwesimbawo ebiseera ebisinga kati nze siri nnyo wabitabo nnyo naye bwesinzira ku mbeera z'ensi nti amagezi amazaale amagezi tebagajja mu ssomero ova nagewaka nogera ku ssomero n'omanya ensi etambula eti ebyobufuzi kyeki n'obiyiga nodda nsobola okwesimbawo tekiŋŋaana kuba ndi musajja lumirwa eggwanga lyange manye ekyokukola naye sinnatuusa kati kuno okuyimba siyimba ndi noonya ntebe noonya abali mu ntebe batereze ebyokukola ebino abalema nga nzija ngamba esimbako osegedde balina kutereza mirimu gyabwe ate ekirala zesingidde byabufuzi mu biyingidde olw'okuba Bobi Wine agenze olw'okuba ndaba Walukaga agenda kuba mmeeya no sibwemba nyimba ekiriwo ekyaliwo n'ekiribaawo osegedde kati abamu ne bagamba nti buli ayimba bino agenze mu byabufuzi banumirirwa gwe muna Uganda kuba tolina ddoboozi nze nina eddoboozi erituuka amangu bali abakulu gye bali naye ngaebyobufuzi nabyo nina obigoberera kuba ndi oba tobigoberera onamanyi otya ensi bwetambula kati omuntu omala ennaku ssatu tosomye mawulire oba muntu ki oba onamanyi otya ebiri mu nsi eri atalina tivi mu kyalo talina wagula lupawuzi gula lupapula lwamawulire ng'alina wulira luyimba lwange mubulire ebiri mu nsi nze nagamba nti amafuta bagasima waffe wino basengejja gagenda Tanzania ogakomyawo bagajjako omusolo amasannyalaze gali jjinja naye n'abasuga tebagayina abamu naye nga gye basuga naye Kenya tegavaako ne Rwanda kitegeeza bwe mbiyimba oba ozibuka amaaso nyingira ebyobufuzi kutangaaza nsi kusomesa bannayuganda so sibiyingira kunoonya ntebe sinajagala nze ni muyimbi Asane omuntu bawuliriza ennyimba zo z'oyimba zonna okuva lwazitandika ayinza ogamba oyimba nnyimba zirwanyisa gavumenti lwaki olwanyisa gavumenti yangola ki Museveni yali anvumye oyo kyali wange yali wakeraga ajja tulina ekyayi munywanga bwe mugamba bukyali tuli bubi mbeera mbi osegeera kaka kazeeyi mwana tuvuddemu nnyo ekibayita kyaliwo sajja munno kati nze nwana nina mundu nina amagye
zimumanyi gwa kuyimba otegedde kitegeeza mba sirwanyisa gavumenti mba ndoopa ebiruma mmwe abatalina busobozi butuukayo ng'okutuuka ku pulezidenti gwe kiyinza okutwalira emyaka esatu nga bakyalibo be bakulemesa okutuukayo naye kati nze bwenyimba oluyimba n'amanya ok kati oluyimba lwange olwo tulinga ŋŋaali lulabika lwasoose mu bbo nagwe tonnalufu era bamanyi bagamba tukoze tutya mwana ono lwaki ayogedde bino bwe baba tebampise kubimbuuza balina kubikola kukola kyeŋŋamba kutereeza nsobi we ziri kati abagamba nti tulwanyisa gavumenti ate tugirwanyise nga ffe gavumenti ze gavumenti. Hassan tulaba kukyama muva ewa Pastor Iga oba music wammwe yakkakkamu nawe okyogere nti yabateekangamu sente nnyingi ate ne muno oba yali mukamaawo omukyala nabbi omukazi negyo yayogedde n'agamba nti no Pastor Iga yamukuba ekigo ky'amaanyi singa ali wala kambuuze Pastor Iga yayola nabbi n'amukuba ku ttaka oba kigo kikaaki takyasobola kuyimba yagenda n'eddoboozi lye Pastor Iga mbu nabbi wamugyako eddoboozi weteeka mukka wadde ewo n'agenda atalina nabbi yali asinga nabbi yali mukama wange manye ekirungi tukyogereko Pastor yatuyamba kemazima abantu abatajjukira gye mwava kyebi nnyo leka kulaba nsobi ng'ebirungi byakolera mubirabidde Pastor yatuyamba naye nabbi lwaki abayimbi abamu baabula nti Pastor yali abateekamu ssente nga bo tebafaayo kunonooza rediyo etambula etya midiya bitambula bitya ku TV ngendayo ntya nga Pastor atuma butume bo babeera mu mayumba n'amamotoka kati ffe bakawaida twabeerangayo ne twebba n'obeera ne pulisenta mukwano gwe owa TV munamole n'omufula kyaliwo kati bwe yatuta nze nali sina wadde 10 naye lwaki nepromotinze okutuuka mpaka kati nga batandise okuzimba wakati nyimba zenkola ezo zonna yakoze tangundi tulinga ŋŋaali yasinzidde bweru simulaba nkunaweereza sente za vidiyo nagamba n'olulala bwolumala mpeereza bajeti kitegeeza ntuuse kuleva abantu okumanya kati nabbi ye kye yalina okukola kuvaayo n'agamba bannange kulaga nsi nti omusajja atutadde bamaneja mujje naye kati bamaneja baatute ekiro ekyalemesa abayimbi maneja Pastor teyalangira nti abayimbi batadde kati abantu abatuteekamu ssente n'abategeka ebivulu batyanga nnyo okututegeka abamanyi gajja kubasiba nze nenwana nakyo okulaba nga ntegeeza abantu nti ndyo ntya kati bo basigala bakisirise nga tebalina bwe bakitegeeza abantu kati bagenza okwagala abantu okitegeera nti Pastor yabatta nga music agudde ozegere naye nze nyinza okugamba kye bayita music okusirika okugwa kirala n'okukendeera amaanyi kirala ffe ekyatukendeeza amaanyi nti sente zaali nnyingi nnyo natutta kati ng'empika gy'opikamu rediyo ne TV enafuwa naye ng'olina okuyimirira naye kati essaawa zino nagenzeko ku rediyo ne TV Kampala akanye tamu egenda luno lwe natadde beeba zinoonya kubanga byenyimba babyetaaga bwe namanya nti sina ssente ne ngagamba kubisa message yenkola waako mulungi nentaliko kubanga banneetaaga kati era mikwano gyange bansaba n'ennyimba leeta tuzikula era amaanyi nga yina ndya nenywa sente zifuna kitegeeza ne bannange balina kutobanga nze so si kusirikira mu mayumba tokoleza ttaala n'okissa wansi wa kitanda nooza nti ensi ejja kulaba olina kugijjayo balengera ekyaka ne bagamba mukuleeta okwo nabbi yalina eddoboozi yali ayimba bulungi naye yeeraga jalina magezi kigomuwa nga gwe yali mukamaawo bwabawula anti kati essaawa zino ate okuyimba kuyinza omumenya yagambye enyimba azina bwaba ayagala okudda ate alina kusaba nnyo nasayininga contract ne management yonna gyawulo bazizungu za venue simanya zani bano abasajja bategeera okupika omuyimbi nabbi yeetaaga okumuzza ng'omupisa nnyo kwanza essaawa zino ndaba bwe nkuba oluyimba ne bwoba olumalidde miliyoni 10 lisobola okufuuka yita naye ate nabbi okumuzuukusa okumuddamu mpike yeetaaga okujjira mu maanyi agakanga ensinga Pastor bwe yakolanga kuba abadde asirisa naye ng'akyasobola okuddamu nayimba mukazi muyimbi nnyo otegedde so kati okudda kwe kwetaagamu ssente empitirivu bwekaabe mugwanya kaabe bena kaabe ddamu ekirabu otegedde beetaaga ssente. Hassan olina manager jatusomera akadde kotukolera ne sina manager
Nenga pastor igawira ko muntu bintu bizibu no mugugu. Ziyakoma ko nagamba ngenze kubyanga. Okuvolo nepika mpaka kali na video kubirezo. Sina manager wabula gwaleso mulimu gwe manager kwaze no ndi coding ano nonanga gwe manager. Wabwe lwachi nkwagala nnyo ndi ekyane kumpirasa nijo nyimbire kubwerere kugamba ba transport kubango ina kyokoze okuntunda. Segedde kati yawe bitaba manager so waba yanne uli akagamba sani wotuse nkusobola zindi muti okulika ebibala wabula abana abirya kyetaaga okuli biribwa aba basobola okuteekako ekijimusa so si kunoga bunozi nga mugenda. Waleetaze manager ng'atya Hassan singa bajali ekisookera ddala manager nga tonanoonya manager wa ssente emukwatu nga tonanoonya manager wa ssente sooka onoonye manager ategeera kye bayita omuyimbi akwatibwa atya emotion kitambula kitya ategeera midiya yonna kubanga ne bonaleeta owa ssente nga tabitegeera zijja kufa. Kati nze sinoonya manager nti mugagga nnyo noonya oyo alina akatono naye ng'alina obwongo noonya oyo akkiririza mu kyenkolo oyo ayeewulira ng'agamba Hassan ono alimu ssente kuba omuntu atakukkiririzaamu ne waba n'obuwumbi tasobola kukumanikinga kuba batakkiriza mu byokola. Kati oyo awulira ng'agamba Hassan oyo we mukwatako tufuna sobola omufunamu naye n'afuna. Hassan oyo we muteekamu obutaano buno tusobola okugujjayo oyo mba mwetaaga nnyo. batugamba media ekoze kinene okusuula ennyimba zammwe zakadonka mu kituufu tebawagidde tuli bakafeero basebata bawalukagga ennyimba zaabwe zatambula nnyo lwakuba nti ne media yali ezikuba nnyo lwaki ezammwe tezikuba. Kati rediyo nawulirako abayimbi kyenagaye nti balinga ŋŋaali buli bwe weesiba mwana lo nga banno bagenda ku digito ojja kusigalira music wakadonkamu ekimufudde omubi bantu butakoppa osegedde. Kati abayimbi bano babagamba nti edda rediyo yali etya ng'omuyimbi wafulumya oluyimba rediyo zonna zimuyayanira tebikyaliwo. Tulina kulwanyisa ssente na mikwano gy'abapurizenta abamarediyo ne tv okutuyamba naye purizenta akugambye nina eddakiika 5 okukuba oluyimba funza kadongo kamu abeere wa ddakiika 5 gwe ng'ogamba nze nyimbira bawakisi bwe balingoba ku stage nizikeendeza bibyo nzaasa nebintu bizibu n'omugugu ziri mu ddakiika meka. Ennyimba zenkoze ng'empanvu Kampala aganyi zino ez'obufuzi bamanyi tebajja zikuba bazitya naye ku ddakiika 6 ku 7 yenze bwemanya tulimba tugenda ku rediyo ze musajja yamenye likodi ku kadongo kamu luyimba lw'eddakiika 3 taamu egenda verses kitegeeza eyo likodi ngisobola amaaso olutambula n'abalasita tebanakuba olwakamiliyoni n'olwange bajja luteekawo kadongo kamu tebagaana mukuba olw'okuba tebamwagala. Eddakiika zisukka wazze kuyimba byambaga otuuse weeyanjula mannyo bannange nenve Masaka bannange maama naafa jangu yimba embaga alwana omukazi vaawo ngo tuukira ku mulamu otanyimbe ekyembesa abakadonkamu okusala ennyimba tamanyi kufunza omuntu asobola okujja n'atandika munnange nnuggwe gwe nno olabika olinga omusiru nkulaba osiriwala so nga nze yazze nekugamba gundi oli musiru mba nsinga osegedde kibayita okutema oba nakiyiga music ejja kutambula media tezitugana tezitusuulangako fe twesuula. Sasa kitumaliriza nakyo manager wa Fresh Kid bamwita Francis bamujjako Fresh Kid ne bamutwala ali awo naye tanafuna ba managing abalala singa kusaba offer ja ku managing oyinza okukkiriza. Kukyakoze okusiba omuntu yenna asobola okuleeta omuntu from nowhere n'amukuba waawe ne mumwagala oyo muwanga respect kyekyali kinjagaza pastor. Kati oyo omusajja nze nasimanya emirimu gye era nenyingira nnyo nti abaamugyeko omwana baalaze omulugubire omwana ebbanga lyamaze mbadde muli luddamu kiringa nze wenafulumya bintu bizibu siraamu nambuuza lwaki oyimbire wayiga ngaoli mulokole nemumanya musiraamu nemubuuza mwantayirira nina emyezi 3 kati wakandaba n'emyaka 2 wali ompadde ki. Kati omusajja gyeyakana akayambi muzimbye omutima weyandifunidde akungule we mumugiddeko eyo omutima mubi so bwabazze gyendi zendi open kasita amanyi ebyetaago by'omuyimbi nenkwata gye bakwatamu omuyimbi nze nali mpadde mmoswa obwa manager sikuba nti yayina ssente magezi ge nemugamba mmoswa bibala nabala teekako ekijimusa tukungule ng'alina okujja mu nze ssente zetuyimbidde tugere tuteeke ku rediyo era nemuwonera ini yange kitegeeza nali muwadde omulimu naye teyategeera kyafuna
neetaaga omuntu ategeera kyagenda. kati mukuda kikabutonotono okusaba obuulire atulaba Hassan Nduga just otweka ka briefly Hassan Nduga yaani era niza kumutegeera ntya atandise ate obulamu bwe okutuuka watuuse. Hassan Nduga musajja azaliwo ekyabakuza basakawo kirabo kyamabakyabakuza musajja akulidde ekirekawo ayogere musajja atobye ne duniya yasomanga nga bwakola olwokubandiza kitange yafanira emyaka emeka mama muwulidde ndi mukulu nti gyali sinamwetegereza nakumanya bingi ekitegeera kitegeeza akuze ndi fighter. Hassan Nduga musajja atembeezaako asiize ku Qtex asitudde ku migugu musajja akoze emirimu egyenjawulo ate ogwa Qtex sikuvangamu oba oyagala okummanya nga toyagala kunsanga mu bidongo jangu nateete ku mukisa mpewo emabega w'ekizimbe kya Samuna oba jja ekyaliwo jjala ku nairo control naye olumu yanjala abala ninayo branch ekyotera kitegete nze ntabula perfume ndi musajja mutetenkanya ntabula ebizigo manye ebintu bingi era mumaaso awo nsuubira okutendeka bannange ebintu ebikolawo bakampani era nze musajja eyagulawo sapu bakuba bantu tebannakimanyi nabakyali bange nabagamba tulina kwekola mulimu mbayigirize nze nimanye okufumba keke lwaki sikutendeka tukozewo sako kutereka sente kutendeze tandika okukola tondawo omulimu ekiremesa abavubuka kwekubanga tolina wadde akadaala ka chapati ekyanowooza gavumenti etusa obwavu kati ekuyambe tandikawo yejje kusapootinga ekibayita Hassan Nduga omusajja atekkiriranya omusajja ayagaliza ensi ye omusajja ayagala abamuwagira ngatampagira sifaayi kubanga tosobola kusanyusa nsi yonna kikola nze siyonga omukulembeze Uganda yabadde abayimbi abamu ebifo ebyokuba baadivaiza be gwe singa akuyita omukulembeze gwabanaku bwadivaiza obutwala era n'amala mbita bwati kigambo kibe eki twetaaga eddwaliro e Masaka twetaaga eddwaliro wano kubanza tekingasa okumpa obukadde 4 n'emmotoka ennene nga emyala gitwala abantu n'abutumula sigaali gamututte wali osegedde amalwaliro gali eri basiimuula kale be yawanze mbajagulizaako kubanga muba munaku kikiriza bakuwe ekigedde naye kuze bakuwadde ensi ogirumiriddwa otya bakuwadde obukadde 3 kwatako obukadde 100 genda kale tandikawo ne kukaba kalwaliro bakolawo ka bizinesi owe banna emirimu gavumenti ezitwongere ngaemanyi nti olina booyambi nikuziwa kawegakewaze embuto zikuzimba kati kyogamba tebali mu kukaba ennaku zino tomunnakiwulirako mwakiwulire jinja ebulimiddwa oli akayanira kya minisita wabavubuka bwoba wayagala kyabavubuka wandibadde wakisabadde wasaba sente nabamolo kati ekyo kirekera abalala onaafuuka mulungi omu esinoonya nte byafiisa agala kufuga temupa bifo byammwe naye njagala muleeteserezi yabe bannayuganda kuba be baziweera omusomo ate bajala letekamu ezo sako zotaddewo abavubuka boyamba nti emirimu gyotandise onaka kakuteremu sente osobola oyongere okukulaakulanya abavubuka ekyo ekyo kitege kyawuka yawula okugulirira Hassan okumujja mu byayimba yawula n'okusapootinga sako kuba bali bannayuganda bwoba oyambye aba ayambye bavubuka bannange so si kugulirira nze ekyo si kiganda kubeera nnyimba abantu bafune emirembe bafune sente. Hassan Nduga omuntu akufuna atya ayagala okuwa emirimu kuba kati tulaba wakati gwolina wetaaga emirimu omuntu akufuna atya loze yanyina bawa simu ziba 2 emu 07 52 48 69 53 endala eri 0775 Segede so ntambula jangu omusajja ono wembasiri abeerawo omanyinze osobola okuleka omuntu gwolaba nti wa sente nnyo wangu munene nga akankole nono banoonya yambuliriramu emirembe anagwe naatuma nakola ekyo omusajja ono ntobye naye nnyo oyimbi tanavaayo naye wayinamba eyo ndisenga eyange bateriiko okubira omusajja ono nanfuna eri 0754 239 333 iddemu 0754 239 333 nze nkolanga amanyi g'ekiseera ekirala tulina longi
mukyanyimba nakalonki lwolimi balumu Kampala agandi kati ngenda kulonchinga obutasukka January bagwa 10 ngenda kulonchinga kibayita tulinga ŋŋaali mu ttaamu egenda concert nzikiriza bannayuganda bategeeza badde bagamuga nti bawera ebiroondo naye mugenda kwewuunya lonki yange egenda kuyimirirawo egenda kukola ki kuba byenayimba tebyavuma abantu bisomesa ggwanga nakulumirirwa ggwanga lonki egenda kubaawo mujje mutuwagire abapipo power mwena mujje mwebereremu mujje muwagire bannammwe tusapootinge tufune ate agakola ebirala egenda kubeera luddawa egenda nja kuba muli kale akagambo kakasemba basooka opikinga oyo omuntu wakagamba kasemba sooka omukwata munzikiriza nkwata bamaliriza Christmas buli alaba ekipande buwendi ng'ogyeko ebifo bino wammanga ab'omukalaki ebyo sibimanyi era enkya mmoloka zonna buli aneetatala okuba 12 bagenda mukwata abenakifuuma nga 26 nabyo sibimanyi otegedde wano kulwe Masaka wano nawo abali awo kulwe Masaka awo nagudde awo onna ebipande nabitegedde mututimba naye mutulanga bafala naye mugenda kukifuuwa nga mukiza munda so abantu bonna abalala ng'ogyeko ebifo ebyo byemmenye abalala gye mwalabye ebipande genda kubeera kama bampeera omukisa Allah bawe baraka bajjajja babasaggulire ofaya Hassan Miga People Power